kumide ku NTP TV kanakade ka mawulire agendo gakusomera nze na neza be naye nga sinaba gakusomera kasoke ne mtu emkureji koza agalero tovao. Kibi nnyo ekiguddewo ku makya ga leero olw'okuviibwako omukungu mu gavumenti amanyikiddwa nga Ponce ebisingawo omusasi waffe kabitutuuseeko. Wabala nnyo ali mu studios kitalo nnyo kitalo ddala olw'okuviibwako omunnaffe Ponce yano abangi gwe bamanyi nga Ponce abadde mukungu mu gavumenti era ng'akoze ebintu bingi nnyo ku lwensi yaffe Uganda y'ensonga lwaki tusazeewo tubikuleetere live. Katutambuleko tutuukirire taata tumanye enteekateeka y'okuziika. Kirabika taata akyali bizeemu ku ssimu naye tugenda kumufuna. Mwenna ngenda kubagamba tewali muntu gwe tagenda kugamba. Nina okatono malokatono malolabooni tikyaŋŋamba. Taata nga kitalo. Ekitalo nnyo munnange. Oli live ku NTP TV. Ndilaivu kwa NTV TV. Banae, nama mutuse. Tutuse. Banise. Tuwafiridwa. Nafiridwa. Nafiridwa munangu mwana wangu mutu. Na wadi ya wakumacha. Akasimu kwe kufuga. Ingaba iya nyona akende. Kwa kutika kulwe mbozanti ya nyona. Nangama di museve. Munange. Nangama museve. Nambuza siku wafiridwa. Nangaze nafiridwa. Nangama kainteka tika yuko zike. Yetia. Munange. Na mwaka mati tugeena kuzika. Na ngamba na ye, kansuke nkusindikira yo, milioni zisatu. Zikweme mbiati mubio kuzika. Ni ngamba, hapana. Na wadi nchala waka message. Na ngamba wako, nga milioni zange sato, zitu use. Ni ngamba wanake, na ye kankubileko. Kankubileko. Na ye, oyu, omwana nku mutonga kafunte. Namba milioni zisatu. Na ye ati, omukuru wanapa, atewe uji. Hivo gavumenti, sasa milioni zange echikumi. Sako, ni mzume ni okujo kuzi ikirako. Awana fakta mefira mama. Wani, dili. Ni kuro kufiro kwenye. Na hewa, kamaromo pula wale watakuro mseni.